صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما تينا مجفو قلنا تغا تينا نوشتبع الله سبحانه وتعالى ويوشتبع جل جلاله أتكون عنيزة مبونجي وفبنا تساني دوك ميبزة الله تبارك وتعالى وكبان عنزناوي أتلونزم وربك يخلق ما يشاء ويختار الله سبحانه وتعالى يالوندا سيبر يوم انت الله موا يجتبي ما يشاء يالوندا قوابا يغد إلانا موابات الدوانو سيبر يوم انت أغينا كفاو ngotege de waluwa gendo kufawano nga wallahi taina chafunyemu waluwa gendo kufawo nga ina chafunyemu waluwa gendo kufawo nga buliomwa ina chakwezeche batilo tuku bide chokura bilako supermarket che ya manywa si bam bam ya supermarket ya manywa batu gama anti esawa zinono gamba abantu ngaba satu timuyingire mu dukeri oba mu supermarket eyo bajja kuyingira ne bamu n'abawo olukusa n'abagamba buli omu ajje mu kyayagala mbawadde dakiika ttaano. Allahu akbar, bantu bali bameka? Bam abawadde dakiika meka? Ttaano. Buli omu ajje mu kyayagala kada wogenda okulabira embaga wali wagenda okuyingira wati baba yatandike kuba takbira Allahu akbar kabuli chala bako Allahu akbar saja ine duka ine dashika zikolachi omugezi owokubiri yagenda kutagatinga ekintu eki wali akasanduko ka sente ani baga tulonde mu kitukolachi agenda kasitwa wali katiba omulala analaba eddakiika ziweddeyo kubanga waliwo bakuwa chance olondemu. Juzi nabadde ndabaka akapiira timu yani yabadde sama Belgium bafunye oli yafunye chance satu ngaline golo kipa yeka nakuba mu bank chance meka kalojja kulaba nga abasajja abo eddakiika ettaano zigenda kubagwako bafulume wabweru omumu kupapo okunja ajja kuyola mu switch agambe naswala ntya mu bantu kangene naki kanojja genda obuuza omuku omu gwofunyeeyo ki onajja kujja n'ekisanduuku nga mu magezi go wallahi woba okiraba olaba nga tekiriimu ki naye nga singa amala okikuba bw'ati wotegeera nti esanduuku ebaddemu muki oyo mugezi waliwo agenda okujambuza kiki ha musajja ayina edduuka ya rabbul alamin musajja yakola edduuka musajja balina sente mu dakiika ttaano ng'avuddemu atenda dduuka waliwo agenda okuva nti muganda wange nze ntuuse mulina ekyokujjamu nekikola ki naye nkomyewo ne switch oyo naye agize naki kati eddakiika z'ogenda okutuula wano naffe we tugenda okuba waliwo agenda okutuula wano afulume wabweru nga waba omutunuulidde alinga atafunye naye nga mu mazima alina kyakoze ki kyafunyewo waliwo agenda okutuula wano nga yamala ebiseera nga waafuluma awo aw omusajja ayogera musajja alina ebigambo biki agende waliwo agamba nze kantuulewo ebitaala bino binkwateko nange bandabe oyo naye waali saba Allah kusasira ya rabbi kati buli omu niyayo ekutadde wano Allah kwagenda okusasulira wa ala niyatikum turuzakun buli omu tereeza niyayo gyosomerako ye niya Allah gyayagala khalisan lillah ebeerenga ya Allah tabaraka wa taala ojja kufunamu naye wano singa bagambye nti wawo seeka omulala agenda okujja seeka gundi waayaba muzikiti gukola ki ekitegeeza abantu tebajjira ku nniya ya kusoma wabula bazze kulaba seeka ono afaanana atya buli nnaku mbadde mmunoonya buki kale ogenda okuviiramu awo nga tofunyemu
Nolensonge niye kutade wano nkuru nyongo genda kusoma. Beda wano ngo gamba ya Allah situdeo kuswala. Abasajja basatu bayingira masjid. Bayingira masjid omuna yangu wanajja wano ewali kumpi nabbi natula. Omusajja omulala ye nagenda wali nagamba ha nfulume. Nabbi ananda batya nga nkola ki? Omusajja omulala ekyo yakola si yagamba sirina biseera. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'amala okusomesa n'abagamba nti nyina abasajja basatu bayingidde naye Allah ayina ky'aboogeddeko. N'agamba ono omusajja mulaba nti asembedde eri Allah tabaraka wataala ne Allah n'amusemberera. Yegwe asembedde wani? N'agamba mulaba oli atudde wali afunyeemu ensonyi ku lwa Allah n'agamba mbaka n'amulekawo ntya. Ne Allah naye n'afunamu ki? Ensonyi gyali. Oli mumulabye agenze nti yeesambye Allah tabaraka wataala ne Allah n'amwesamba. Kati buli omu abuuze wano oli mwaliwa mwone yasembera eri Allah Allah n'amusemberera oba oli kwole yagenda. Buli omu abuuze nafsi ye. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba majitamaa qauman min baiti min buyutillah tebayinza kukuŋŋaana abantu nga bwe mukuŋŋaanye. Yatiluuna kitaaba Allah nga basoma ekitabo kya Allah oba bakyejjukanya wakati waabwe okujjaku bafuna ebintu bisatu. Allahu akbar. Bisatu bina. Number one, nazalat alayhim sakina. Allah ateekawo obutebenkevu era abamu mutandisa okusumagira. Seeko mayi waki osumagira? Mwase ni wasumagidde? Tusumagira kulwaki? Eyitibali sakina kerere pressure. Aye ennaku zino abantu bakyaba mupiira nti balaba kapapula. Allah abeerawo nga pressure emutta akapapula kange kagenda laira. Sima kiri temukyalaba mupiira nti mulaba mupiira wabula mulaba bupapula mubeera kwazikaali. Subhanallah alhamdulillah teri sakina sheikh. Naye Allah agamba nti omuntu atuddeko wano Allah subhanahu wa ta'ala amusizo obutebenkevu. Number two, Allah tabaraka wa ta'ala nakussaako okusaasira kwe. Ekyokusatu, Allah subhanahu wa ta'ala atuma bamalayika ne bava mu ggulu eyo nga boogera ekigambo kino ankuumu. Mwenna ababadde batuddekaawo musituke nga Allah subhanahu wa ta'ala abasonyi. Kadibuddilat sayyi'atukum hasanat. Ulile ekigambo ekyo kadibuddilat sayyi'atukum hasanat. Ebibadde ebibi byammwe Allah bifuddemu biki? Kyova Umar radiyallahu anhu bwe yavanga mu lukuŋŋaananga luno n'afuluma yagambanga nze nsinza okufunamu. Ne bamugamba ate otya nga ffenna tubadde wamu? N'abagamba anti nze nakola nnyo amazaami nga sinakusiramuka. Mulimu okutta abaana, naziika abaana bange, nakola biki? Nasinza amasanamu. N'abagamba kati Allah amazaambi gali ge nakola agafuddemu biki? Birungi. Allahu akbar. Essaawa zino okuva ku makya ffenna twakoze amazaambi naye wallahi akabanga ke tugenda okumala wano Allah agenda gasonyiwa ate zambi lye wakoze Allah alifuulemu kiki? Naye ate tobeeranga n'enniya n'ogamba nti aa nja kwenda kasita baliyo darasa ku wiimu ntuuleko mu wiimu Allah nsonyiwa amaki. Omanyi wawo abantu ababala amangu n'agamba kankozese gundi eyo ennyangu nze nja kwenda wali nja kubba gundi ku wiimu ku saawa gundi batugambye amazambi gakola ki? Allah akusonyiwa amazambi gano obedda googwamu nga tomanyi. Ekisembayo mwenna abatudde wano Allah mwenna agenda kuboogerako. Agenda kuyita bamalayika abagamba abaddu bange abo abatudde awo kiki kibatuuzizzaawo?
bamugambe ya Allah batuddawo kululwo tebalina kye baagala wabula baagala kutegeera gobeka Allah subhanahu wa ta'ala bagambe bamalayika mujulire abaddu abo bonna bonna abatuddawo mbasonye bamalayika bamugamba waliwo omusajja atudde wali abadde ayina gw'abanja yenniya tebadde yaddalusu Allah n'amugamba olw'okuba abadde kumpi ne bali abasoma neemusonyi saba Allah akuteekemu abo ya rabbi kati enkuŋŋaana nga zino basiraamu muzituulenga mukko juzi nasanze wano darasa nali nze kusaala naye ndaba abantu bataano bantu basatu siraamu bonna muli wabweru ebyengero ebyo mugenda kubijjawa omusajja omu batugamba e Canada waliyo omusajja ng'ayina sente zetwagala naye nga Allah yamumma otulo nga wallahi talina mirembe omusajja oyo baseeka bamusanga ne babagamba nti waliwo omusajja ali awo naye talina mirembe ne bagenda ne bamulabako baseeka ne bamukwata ne bamuleetako mu ddalusu ng'eno omusajja ne yeesigama nga seeka wange weyeesigamye oyo yeesigama bw'ati engeri mu lukuŋŋaana luno lwe mulimu sakiina omusajja ne yeebaka we yakuba otulo bw'ati kati wawe yali yagala omuzuukusa seeka n'amugamba muleke tomukwatako muleke omusajja abagenda okumaliriza ddalusu ne basaala n'abagamba sifunangako tulo twassanyu nga twenfunye nga neesigamyeko wano n'agamba senga olukuŋŋaana luno lugenderedde paka ku makya sobole okwebaka kubanga mbadde seebaka ng'afunye obuki kati enkuŋŋaana nga zino eyo gye mulaga mubeera mu kugeya bantu era kati essaawa zino ebiriwo byakugeya akakuukulu akabeerawo buli kakuukulu wabaawo kugeya lwaki tebwetuulirako wano n'obaako ky'ofuna n'olwensonga emusomo gwaffe ebibadde bitulaga okutwagazisa engeri okutuulako mu nkuŋŋaana nga zino kyoba Lukumaana alaihi ssalaamu mu bintu bye yalaamira omwana we yamugamba mwana wange nkulamidde bingi naye nkusaba ne kino kiteekeko tuulangako ewali abamanyi ogenda kufuuka mumanyi gw'ogamfe abagenda okusoma tufuuka tutya nagamba nti oseeka seeka azizi yafuuka seeka kulwaki kutuula wali muki gw'ogamba yagenda nnyo naye ebitabo bingi nnyo n'asula ebbaaga nnene naye olw'okuba yatuula ewali omumanyi naye yafuuka muki wemunaatuula ewali abamanyi mugenda kufuuka baki kati omusomo gwaffe gugamba enneeyambula y'abakyala la hawula lana wala quwata illa billah enneeyambula y'abakyala ereeta ebizibu kkumi sabe nnyo Allah twegayirire nnyo Allah mu mulembe gwe tulimu tusabe nnyo Allah omwana wo mukyala wo maama wo senga wo ave mu nsi muno nga talazeeko bitundu bye Allah bye yamugaana kulaga wabweru omubaka sallallahu alaihi wasallam olunaku lumu alaba Asma bint Abi Bakar radiyallahu anhuma amulaba Asma ng'ayambadde obukete bumukutte nabbi sallallahu alaihi wasallam walaba mulamu we ng'ayambadde bwatyo nabbi yatunula eno bwati natunula ebbali ne bamugamba ye ya rasulallah n'amugamba Asma oli muwala wa mukwano gwange naye omukyala yenna watandika okugenda mu nsonga takkirizibwa kwambala nyambala gy'oyambadde muli ekigambo ekyo omukyala yenna muwulire akagambo ka nnabbi omuwala yenna ng'agenze mu nsonga atandise okugenda mu nsonga zaabwe tasaanidde kulaga mu bitundu bye wabwe olunaku lumu nabbi sallallahu alaihi wasallam yali mu nyumba ne Aisha radiyallahu anha Aisha nga yeyambudde omutwaguzese wabweru Jibuliru alaihi salaamu nejja
bwe yingira bweti ne mane dayo nabina agamba te jibulibi chichi nabina furuma wabweli sallallahu alayhi wa sallam najigamba te chichi namugamba Aisha radhiyallahu anha enviriza abadazile sawabweli na sikirizi wakuzira bako nabina dayo namugamba ya Aisha Jibuliru munange ganyo kujia maka okuyingira muno malaika kuwa kubo ya mbade mubi muna ya mbala kubu nunje yingire Allah Akbar Aisha na yebi kirira Uya maru kwebi kirira burunje nyo Jibuliru alayhi salam Nebe range yingira Nemugamba ya Rasulallah Ifetwazi izibwa Namu abasajja okutunula kuwerere wa mukazi Nabinagama sallallahu alayhi wa sallam Allah kolimire omuntu yenna alazo wererebwe na bulabyeko Uganda tuli tutya Uganda baganda ba Uganda tuyimiride tutya nabi agambye atya uliza hadith Allah kolimire omuntu alaze owererebwe Ensazi nazirabyeko kadi mukaba bwavu ebikoni mabiriri dawa nabinagamba sallallahu alayhi wa sallam omuchala yenna wafuru mawabweru nga yeyambudde nafuruma bana abantu wammanga bakolimire number 1 Allah kolimira ye muchala mukolimire Number 2 Allah nakolimira amwina ko muyinza Wabanga mchalawo oli muchikolimo Wabanga muwalawo oli muchikolimo Mwana wasenga yaze kumulira waka oli muchikolimo Nabinagambo woksat amutunuddeko naye ali muchikolimo cha Allah tabarakata Nolisonge ya baduwa Allah Ensonge eno tujitwale ngeri serious Allah subhanahu wa ta'ala Yassa aya kwa aswiri Aisha radhiyallahu anha Agamba aya yokwebi kirida Ya ayyuhan nabij Wange gwe nabi wa Kule azwajika Gamba bachalabo Wabanatika Niba walabo Wanisail mu'minina Yudinina Alayhinna minjalabibihinna Aisha gamba ayeyo yakabada al-asr iyo kwebikirira abachalo kwebikirira atawulirize chigamba Allah yakoyesa jilbab jilbab chechintu ekibikka wonanga tolabawo kadisawa zino wane wange wange ani alaba wano ekiri munda kyenyambadde mulimu akiraba ekitegeeza ino jilbab ebisse ekiri munda Simu na ushari ya wa mwabu kolewe China Bumuambala bakazi wa mwenebambala Ni Aisha agamba Aye yuwe malo kuka Sumu yegendo kutuka Tuwasula tutunga ngoye Tuwasule chilo tutunga ngoye Allah za agami Okera kumacha Ngafuna Tuwamba denga Allah wa ya gala Umichari wa mwaba tambula Ni mamuga mchala goto bitegede Yedi asuri yeyo Aya wa yakira Asuri tugeze sawa kumi Sawa kumi Nenemu Omchala atambula Ngatana tegede anti aya yase Ni mamuga wa mbaguliza hako Nti wategede Aya yokwebi kirira yase Abachala okwebi kirira Na gambe chichi Omchala yatula wansawa Tiyada mkutambula Allah Uli abachala hako Wa maloktula wansi Na bagamba Sigenda kuwa wano Mbasaba mugende waka Mundonye zeye chigoye Mvenane bikirire Neyongireyo Na mganta Wadito manji Ogenda waka kuambala Na bagamba wallahi thumma wallahi Sigenda kuwa wano Nja kusula wano Okutusanga mfunyo urugoye Allah wagambi uro kuambala Ngende waka Abafu bali batya tunula ewaka inza asomesa nawe awuliriza
kale muna gana Allah subhanahu wa ta'ala ye yatutonda tumini Allah kumani amanyi chechigendo kuvira kebizimu Allah kumani esimu enu omuzungu yajikola na tuwa mateka gayo muga gomereda muga gomereda kubango yajikoze wono gavako esimu yagenda kuononeka ne Allah tabaraka wa ta'ala e yatutonda akugambye nti yamba la bwoti gwe n'ogamba nti ebitebinkolera ebinkolera byebino gwe ogamba ki ekigenda okuddako binaddako birala kati obubenje bw'okwambala obubi abakazi buli omu awulire kano namba one okwambala kw'omukyalo obubi neyebikula temugenda kusigaza ndio nkiddamu endio tezigenda kusigalawo ng'omukazi yeyambudde ate nga sharia yaziyiza zina obwenzi kukuuma ndio z'abantu wallahi wemunaagaana okwefaako kigenda kutuuka ekiseera nga gwe omuganda olabirira omwana w'omugisu omugisu ng'ali mukulabirira wa mutoro ow'omutoro alabirira mu lugwala anti mukyala wayambadde bubi wawo akagondi kenalabako wana mumwakalabako omusajja yatunuulira omukyala n'agira bw'ati naye ng'atambula yagwawa mukitaba ky'amazzi omukyala yenna omubiri gwe Allah yagukola gwatulakitinga nnyo omusajja kati omukyala we buli w'omuta n'ayanja era ng'ali bwereere n'ayambala kondisho n'ayambala bereesho ebitundu bye Allah byeyamugamba okubikka n'abibikkula Imamu Shafi rahimahullah olunaku lumu aba mu nsiko eyo ku luzzi ali mu kusoma Quran omukyala n'ajja omukyala abakkirira waati mu luzzi n'afungula waati entumbwe ye n'erabika Imamu Shafi n'agitunulako bw'ati aya ze yali akutte mu Quran ne zidduka era sheikh omu yagamba mu bahufadhi abali wa nawako bahufadhi n'agamba mu mulembe guno ogw'okweyambula gwe tulimu gwe mba mwagala okukuuma Qur'ani yammwe buli nnaku mulina kusoma juzu ttaano kati endyo buli omukazi weyeyambula nga nze mutebi mmutunulako nyinza okumutunulako ne mmuleka sibe kiri sibeko oli waaki oli wangabi oli mugisu kali mukyala wange nze mutebi mwambudde n'omutunako gw'omugisu n'omwetegereza bweyinza okutyamu Allah seeka wange twiru naye n'agamba owange omukazi oyo ndoza omulabe ntambula agenda okumalako gy'alaga nga waliwo abamutaddemu ebigambo bingi ekigenda okuddirira wabaawo amuta amutumbuwa n'amujja ku mulamwa n'amutwala olumutwala juza omukazi yambuzizza ekibuuzo n'aŋŋamba seega nsaba Allah ansonyiwe naye simanyi nazaala omwana mu maka g'omusajja naye omwana si wa musajja n'aŋŋamba seeka nkoze ntya mbuulira omusajja oba simubuli kibuuzo ekyo bakimbuziza wiiki ewedde mbuulira omusajja oba simubuli amaseeka bakubuulira oba tebakubuulira ani ali rede oguma Allah akbar kabira Allah atusaasire sheikh tamubuulira asigale nabende nga nze mutebi ndabiriraani la ilaha illallah seeka sibyo ebiriwo awo mwofiisi awo ey'omukulu omusajja yajja akaaba
atuta abaana basatu mu DNA omu wa P5 omula P3 omula P2 ekyuma kigenda okulaga ng'ayinako omwana ogwo naye ng'omanyi abaana gye basomera kutawaazi mugagga ali mu mbaala teka n'akaaba bagenda okukaza kaza omukazi n'amugamba nti wali munnange ogenze kusuubula house boy oyo mwana ulire bizibu kya sema kutawaazi basasula mmeka si kinaana kinaana abaana basatu ze bammeka kinaana ze bammeka sheikh abantu basatu bini meka bili aga tamu etya daba wosomesa abaana ba house boy kulwakwambula muki kyala kweyamba wallahi DNA yazze nga DNA bagireeta lwakulaba baana naye ndowooza mulaba abaserebu abatera okufa mutera okulaba emisango gyabwe tate omwana ono ate omwana ono ate tumutwale mu DNA mulowooza DNA waki Allah yagireese abakazi okweyambula kwebeyambudde abaana betuyina ewaka Sheikh Sibafi, waliwo hadithi ginasomako nentya omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omukyala yenna buli we bamwendako bamulekamu omusaayi ekyomadde mukimanyi omuganda waayenda ku mukyala amulekamu omusaayi gw'ekiganda omugwere waayendako n'alekamu omusoga n'alekamu kati gwe mutebi ng'oveeri olabye omwana bamwambaza jiribaabu n'ogamba alhamdulillah ajati ng'owasa ogenda okukubawo omwana ennyindo y'abagwere amatu g'abaganda emimwa gy'abasoga amaseeka njaga okukubuuza edda abaana abaazaalibwa nga baali bafaana batya mutunuulire edda nga wallahi bakulaga nti ono taata muto ono etaata wakuzaala ono muganda wa taatawo ono mwanyi nga bonna obalaba bakolaki juzi twali wallahi ne basitula abaana bakulu taata abwe yafa bo bakuzi bakuzi balina n'abazzuku naye bonna nagenda okubeetegereza okuva kwono paka nga bonna bafaanagana teriiwo ng'ogamba nti naye leero batusitulire abafu 2000 sheikh bali batya ennyindo yiyo omumwa gwagundi gwa neiba amatu gagundi abaana tebategeerekeka n'ekika kyennyini abaana otyena obubatwalayo siba kiri sheikh ate wosanga bano abashiriku omwana n'akaaba tumutwale wataatawe ne bagamba maama omwana omwana wamusiba omusajja mutwale wani sheikh Allah tusaasire omu naaba temwefuddeeko nange kwefaako twambaza abakazi tugenda kukyusa endyo osange ng'omwana owange omusaayi ogwange gwali mu kugulabirira ate ogugwo waliwo agulabirira omulala ke kabenje akasooka mukazi okweyambula saba Allah atusaasire namba bbiri akabenje akookubiri endwadde zigenda kuba nyingi nabbi yagamba singa munaayitiriza obwononefu kubanga omukazi weyeyambula bw'ati ki ekiddako sheikh amaseeka kankubuuzeeko mukyala wo aleeta emmere ku dayining akugamba atya n'abikkulaku agamba ki bisimilla tandika kola ki olindeera kugamba nti bisimilla otandika okulya abakazi bamaze okweyambula ki ekiddako sabala tusaasire namba bbiri abakazi okweyambula kwabwe mulinde endwadde kalimu mugenda okumpa endwadde eziriwo nabbi yagamba lam takun min qabli nga tezaaliwo mu lubereebere sheikh wa ekyobukaba baziyita batya mu luzungu mu abaana abasoma gwe musomi wange oyo student endwadde z'obukaba baziyita batya mu luzungu STDs
kilitya mu in full wanji baseka mukadde mu njagala akasooka sexually ne muli akareka akamuulidde mu akasoose kategeeza ki mwenzi endwadde z'omukama zivudde kuki abakazi kola ki weyambula seeka wallahi tunula wabweru awo laba omwana nawadde mpuliriza omupiira oli n'agamba laba omuwala ensi temulumangako la ilaha illallah ate allah yatukemye mulize hadithi eno nabbi yagamba akhiri zamani ngegenda kutuuka abakazi bagenda kuba balungi naye nga tebali mu ddiini sibe kiri waliwo gonyooma seekamumavuga ku takisi waliwo gonyooma nabaddeko waliwo yunivasite eri muno natuddewo butuuzi nabadde nkola fotokopi ne ŋŋamba lairai bano abali muno bawangaala batya nga buli mwana ajja akagoye kakubye ne ŋŋamba lekicala bano bawangaala batya shabala tusaasire bashekha kati yeye tulina ebirwadde ebyobukaba ebiyitiridde ebitumalawo lwakwambala bakazi buki seeka ekirwadde ki ekisooka buulira abantu baba ne bali kumpewo bakuwuliriza ekirwadde ekisooka leero ekiri dudire muve ku sirimu oyo sirimu natwamumanyira sibe kiri kabootongo basiraamu nina kyembuuza sirimu ava kuki namuki omukazi n'omuki ow'obwenzi sire kiri teri yafuna sirimu nga wawasiza mu halaali tekiriimu kala tayinza kukola nsobi buli yenna afunye sirimu bukaba makazi kweyambula era woba oli wano ng'okimanyi olina sirimu toyogeranga mu bantu allah takola nsobi kuwa sirimu nga tomunoonyeza gwomukola ki nabbi yagamba omunaakola ennyo obwenzi allah agenda kubaleetera ekirwadde nga tekiriiko ki nolwensonga ebirwadde ebirwadde olw'ekweyambula kw'abakazi seeka atugambye kabootongo la haula lana wala kuwata mwe abaana abali wano wadde ebyennyanja byeyambudde mubireke tenja okukozesa muyite mu makubo agaaki funa omukazi ate basiraamu kano mukawulirizi toddamu kuwasa mukyala nga tomututte mukebeza wawo seeka waffe yali agenda tufaako seeka bamugamba nti munange twala seeka alhamdulillah ye ntawakkaltu ala llah nzaala ono yamaze sheikh nibamulemerako seeka munnange alaba mwana mutono sheikh wallahi ogenda omumukebera nga omwana mulwadde wamangaawo awaawaawo nandaalaawo waliwo omukyere ogwayiika sheikh oba wabiwulirako imaamu yaŋŋamba mangaawo bategese omukyere nika era nika ezo nzitya kiba nabbi yagamba alinu nika mulangirire nika otugambe ŋenda kuwasa lwaki mukweka badasiri mwagala bya badaki wallahi omwana w'abandi yali afudde allah yaleeta amagezi allah ngaayagala okukutaasa emmere yali awo sheikh nze nali muntebero odi erinaga mperekeraako sheikh emmere yeeyikamuaki kati otumaliriza waliwo omufu eyali muntebeerodi oli atugamba aleeta amagezi musooke mukebeze abantu bano kanabagaa nti kagamba ako mwekebe tetunaba mugende fe katugende tukoleki tuveeyo tukoleki
seka tuawuli ya simu ti imamu omusajja ayise neyo agenze omwana w'abandi yali akoze ki kati ebirwadde biyitiridde bingi kulwakweyambula kw'abakazi tuyina kati ekirwadde ekiriwo UTI la haula lana wala teriyo kirwadde kirumanga ekyo ya rabbi UTI waki bakazi kweyambula kati omulala temufuddeeyo naawe atakola bwenzi agenda kukwata Allah uliye wagamba wataku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasa mutenye ekikemo kya Allah kinaaba kize tagenda kukola ki omuntu waakola obwenzi naafuna UTI naafuka wali nofukawo khalas wallahi tobimanyi weekuumye naye olw'okuba w'oli waliwo omuntu omubi wallahi n'omalirizanga ekirwadde okitaddemu obutitimbi bw'ensimbi kati Allah akyaleeta endwadde mpitirivu nabbi yagamba zigenda kumenukanga nyingi senga munaagaana okuvaayo okubikka bakazi bammwe namba ssatu amaka gagenda kwonooneka amaka goonoonese lwaki sheikh busaidi dish omusajja takyadde waka yafunyeyo akantu wawe yagamba ennaku zino mulina amanya abavubuka nyala abalaba mulina amanya ge mutuume abakazi oli yagamba seeka kasoulya akanyaanya ya rabbul alamina oulya sheikh kati ate ennaku zino seeka omanye engeri gye bakolamu obwenzi bapangisa rumu ne bagiwa omuvubuka abafumbo besondamu ssente kati kye bakola afuna kasumuluzo n'agamba kasumuluzo kaliwa ofunyeyo akanyaanya kange seeka obunyaanya buli mu ttawu omukazi omulese waka enkya omukazi waawulira nti oba mwalabyeko ku mawulire manyi temusoma mawulire nayabyeko amawulire omusajja yafiiridde muki mulungi Allah yafiiridde temusoma mawulire ago agabeeramu manyi temusoma mawulire ya rabbul alamin seeka yatugamba okusomesa abantu nga tebasome mawulire ogwo nago mulembe muzibu wallahi juzi nasomako amawulire ago omusajja atuta akanyaanya mulungi nafiirawa okweyambula kw'abakazi tekugenda kuleka maka gaffe nga gateredde kubanga jjukira buli obuntu bwe mulina busaidi ddisha obwo bweyambudde obasamuliza kyoba okumanya omuzungu mubi mu bifo bino ateekamu abakazi abo petrol station wanywa amafuta baani abasingako bambadde batya eno kakuwa amafuta kateekamu katiko kali wali gwoli kukutunuulira la ilaha illallah ogenda okulaba amafuta ogulangaawo buli lunaku ekifo ekyokubiri sheitaani wetadde obuntu obwo woteeri la ilaha illallah mwana akusavinga bwati nova kuwonya akusavinze bwati enkyogenda okulaba omusajja tava mu woteeri eyo tatakiva ayinamu akaki amaka gagenze sheikh omukazi ewaka waliwo omusajja omu yaleka sente za mukene waka allah yeyeswaza allah nga yakuswaziza yagenda kulya nkoko nze waliwo omusiraamu atutte baada juma wano okulyawo ogenda kungulya kinti nkoko ne mugaa nsooka olindeko nkuba ekisimu ewaka bo bagenda kulya ki naseeka gwe lya ne mugaa no ewaka woba oleseeyo mukene noonya wooteeri efumba mukene olye
babiri abo basheikh omusajja yalekayo mukene yali ku nkoko Allah nejja amugira nekimulakira bakubira mukyala we simu nti omusajja afa agenda Allah wallahi daba yalinda omukazi n'amala okutuuka bwati musajja naza seme bifi byenkoko wallahi basiraamu mwe Allah tusaasire olw'okweyambula kw'abakazi mutute obuntu obweyo n'ogula chips ne chicken nga mukyala wo wallahi akuteerayo amazzi akufumbira emmere kyala watu n'essukaali tewali waka amaka ganaasigalawo sheikh amaka gali safaari obuntu obwo bwonoonya amaka tegakyaliwo kati buli muntu yenna wonooba ogaanye kyova olaba abaana ebawummula newe osooka okweraliikirira bamaama ewaka ha baana bakoze ki bakomyewo saba Allah atukwatireko sheikh nera ensonga tugezeeko nnyo abaana baffe okubeera nga tubagaana embeera ezo namba nnya akabenje ak'okuna mu kwambula abaana abaana bagenda kubulwako bakitaabwe okwambula abakazi abaana tebakyayina bataata ekyo badde okimanyi Allahu akbar kubanga kati muwala wayambala buno olugira nga gundi amukwana Mustafa naye akwanye gundi akwanye olugira pa nga wamwalubuto Rwani, obani. Atandika kutenkanya. Oba John. Oba Paul. Kandame. Ugenda okumaliza. Amanyi namwe gabawedde. Temulaba taata wa mwana. Kadolugenda nga musiba kuono. Twamulabyeko naye. Naye nga yeegaana. Ng'abawaayo bukadde bubiri. Nga biggweera awo nga n'omwana amuzira. Gwe taata. Gwe jajja, gwe anko, gwe senga, gwe bichi. Mwana tachaina chika. Chabu koja. Sabala tusasi leba nani. Katimuete gekemu abambu nda abana. Okutani kukule birida abana. Abatari kubani. Batata. Mwana abedau. Nga tamanyi na chikache. Tamanyi tata we. Kamenje kanene ketufunye. Abaana bangi nnyo bafunye embuto ne bazizaala naye nga bataata tebabalabako. Jajja ye taata. Omwana n'akula ng'ayita jajja ani? Taata, taata, taata. Naye nga jajja. Omwana akulira nti wamu. Bano abavubuka bakyalirwedde okukkiriza. Saba Allah atukwatireko wallahi. Tebaagala kuwasa ate bebenda mubagamba seeka waki towasa sinnafuna busobozi oyagala bwaki mukutwala mujjana kambabuulire kano eggulo nasomye hadith hadithi ya Umar radiyallahu anhu yabagamba nti buli muntu yenna ayagala obugagga wase muwulire akagamba ku sheikh kati ojja kubuuza mmwe abafumbo muli bagagga Kyekibuuzo shaitani kyekola ki? Umar radiyallahu anhu yagamba nti okuwasa bugagga n'asoma aya ya Allah. N'agamba nti kasitu n'awasa fasawfa yugnikum Allahu min fadlihi. Allah agenda bagaggawaza mu ki? Amba seeka oli mufumbo? Oli mugagga oba oli mwavu? Abavubuka babano be bali mu bunyaanyi obunyaanyi obwo Allah atukwatireko ya Rabbi oli mugagga oba olimwa awayo ku ansa yagalemu oli mugagga oba olimwavu oli mugagga omuwulu aliwa oli mugagga olimwavu teriyo muwulu mugagga tokyogaana kukyogera teriyo muwulu mugagga
kubanga Allah talimba fasawfa yughwikum Allah Allah agenda kukola ki agenda gagawaza abantu abafumbo Umar wagambye yabasomera aya n'abagamba obufumbo bugagga seko bado kimanye ekyo tulina omusajja ali awo abaana be bakola ba sheikh ku luguudo luno kuliko omusajja omunene abaana be bakola wa ku luguudo olwo tekuliko omusajja omunene ama musajja mukulu abaana be baliida wa ali mu state si mugaggoyo yagaggawa lwaki lwabaana tegedde ebyo gweyinayo omwana oyo nze nyinza okuba omwavu naye omwana gwenzadde Allah n'amusitula nange ma nkoze ki ekitegedde seeka obugagga bagamba essaawa zino olutalo we lugwawo nze nyina abakola ki ba bodyguard abaana beteekawo muki temutera okulaba abaana nga togamba kutaata abaana bebalwanirira ani naye gwe misinde kubanga oli mwavu obufumbo buki mwe abavubuka abali wano nga mulina obunyanya bwe mulina Allah tabwagala Allah tabwagala buwasirila buli woowasofuna ki bugagga saba Allah atukwatireko saako bitegedde ebyo oba tonabitegeera ensonga gye tubaddeko omukazi kasita yeeyambula mwetegeke okufuuka bajjajja bakojja baani ng'omwana ayina olu ekyo mukirindirire ngo omwana omutuufu ayina kuba n'endyo mmeka ewajjajja gye bazaala taata ne gye bazaala ani maama naye olw'okuba abaana beeyambudde kati obwenzi buyitiridde babafunisa mbuto nga basuulaawo Allah saba Allah tusaasire ya rabbi juzi waliwo awo mu main omuwala yazadde bwe yazadde yagenza okulaba omwana tayina taata tayina kiki wallahi kiyakoze kugula bagita atya laptop bag we yamaze okukazaala n'akwata akaana baga ng'eyo n'akasonsekamu n'asibawo n'ateekawo guno omusasi wangule ngutwalawo tegulina taata n'asuulaawo n'akwata ekkuba n'agenda abaana bebakola kubanga agenda okulaba nga nabadde mu ddwaliro omukazi n'ajja yabadde agenda kufiira mu nnyumba muwala oli yamuwa olubuto n'asuulawaawo walayi bamuleese ng'omuwala amubeeko ali oyo talya tanywa era maama we yayombye nnyo taata taliiwo yamuwa olubuto amulimbye limbye amututte amuleseewo yegendedde kati ki ekiddirira muwala watu yabadde agaanye kanfiire mu nnyumba muno n'olubuto luno atuziike ffenna kubanga ng'omwana tewaliiwo asobola kumulabirira asobola kumuwa keya ku lwaki byakugwirana bamusanga mu kkubo ne bamukola oba ennyambala embi naye abakyala abambadde obulungi naye naawe oba waakajanja okusanga omukazi ayambadde nikaabu yenna yeebikkiridde giribaabu n'omuyimiriza seeka oba ne imaani teba imaani eyo sheekh naye otandika otya nze waliwo ebintu byendaba nga bikaluba omukazi yebataddeko nikaabu bwati giribaabu yenna yeebikkiridde omutandika otya sibaba bangu sheekh naawe kennyini omutya naye kati omukazi waaba yeetadde ku disipulay biki ebinaddirira namba 5 okweyambula kw'abakazi kasita kuzze mu nsi muno Allah subhanahu wa ta'ala aleese fakr bwavu mulindirire obwavu
ate naga nkulindirira tulinde baseka banga Uganda tulinde obwavu ani atabumanyi ebyo byonna omukazi buli weyeyambula mumanye nabbi yagamba obutono bw'abakazi abali ku kitundu nga beebikkiridde ze baraka Allah zaateeka mu kitundu era mmwe abagezezzaako bakazi bammwe ne beebikkirira wallahi mumuvuddeko Allah akalembeekereze kano obwavu obuli mu kututta baseeka bakazi kola ki ekisooka Allah anyiiga najjawo baraka kubanga zina nabbi yagamba nti idha dhahara zina wariba fi lqariya buli zina ne riba we byeyongera mu kitundu Allah akatundu ako akasanyawo mulabe kali akatundu ke bayita naluwerere bugiri abaali batambuddeko mwe mwe temutambula omuntu akulidde mu nakaloke azaalidwa mu nakaloke awasizza mu nakaloke yenna afaanana nakaloke Allah gamba fasiru fil ard kati nze neebaza Allah ka Uganda kana alhamdulillah ngatambuddeko naye natuuka enaluwerere waliwo darasa eyaliwo omuzikiti guli sayidi gwawa kagundi kali wali nga wallahi abantu bonna wootunulawo tewali nnyumba yasigala muntu ne bampa history ne baŋŋamba nti obwonoonefu obwali wano Allah yanyiiga era bakyaliwo ne athari eraga nti waliwo obusungu bwa Allah Allah n'atuleetera kawumpuli wa siriimu omusajja omu yaŋŋamba nti olunaku twaziikanga n'abantu abataano bataano ebimotoka nga bipaakinga ebyo bitureera awo wallahi wootunulawo era otunulawo oti n'olabira ddala nti awantu awo Allah yazikirizaawo abaana baafa abantu ne basenguka ku kitundu nga buli kaseera miranga kukaavu Allah n'azikiriza akatunda kati obwavu obuli mu kututta basiraamu kulwaki bakazi kola ki kubanga tutunula mu sheikh oli mu kwogera kiji kya taxi neba oyogera mulimu abakola ki bafuna sene meka seka tusoke tubale olaba obwavu obututta wa taxi omuntu ayogera taxi bafuna meka 12 buli taxi muziwulire meka 2 kata yagoyeje taxi 5 sene meka mutwaro arabe ya kanyanya kanali ameka ngumu kitundu yeyongedde namu n'okwewola era mu bintu ebikyasinze okulemeza ababooda mu bwavu buntu obwo n'aba taxi omusajja n'ovuga taxi emyaka 2 nga toyinaamu yeyo seka si bwe kiri buli stage gwolinawo akantu buli stage olinake walabyewo osigaza sente mu nsawo sheikh era mu bintu ebikyasinze okutwala sente ng'oyagala bikulye buntu obwo kati ffe raba abafumbo muwulize ffe abafumbo alhamdulillah tetulinga mmwe bamisikini muli bamisikini teriyo muntu misikini nga muwulu ofiira mu nnyumba nga tewali akuyamba toli misikini omutwe ogukulumira omu ofuluutira omu kati ogenda okulaba fe abafumbo wallahi okwata omutwalo gumu sheikh Allah okumanya ayina baraka n'oguleka ewaka sebo ne mugulyako n'ekyeggulo naye obwenzi ebbaala yokka ya mitwalo emeka sheikh soke tubalemu kale bbaala yameka mulemu kulaga nti imaani weziri mpitirivu mwine imaani amaani no esatu kwetaano kati twaleyo esatu emmere ze mugenza okulya mu kawooteeri awo yammeka chips and chicken esatu ezo mmeka mukaaga Allahu akbar kabira zogenda okumuwayo mmeka
etano ekitono ennyo ezo mmeka kumi na mmeka sekoyingiza mmeka gwasaasaanyiza olunaku kumi na gumu ekobiteke nolwensonga eyo mu abasiraamu bwe munaagaana okwambaza abaana wallahi tugenda kusigala nga tulookalooka ebinaddirira biki kutandika kuspendinga saba Allah tukwatireko e Saudi Arabia tebiriiyo e Saudi Arabia bw'oba ogenda mu lodge olina okuba ne marriage certificate era sebo batambula nako kalinga kandaga muntu bagenda kwazi kalinga kaki olutuuka ku lodge kifaananyi kyekyo yalla saba Allah tukwatireko بارك الله فيكم سيكو يميريزا سبح الله كيريزا يا رب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام وبعد نتوجه نماس نمسو مغفى فأكلابا كوبو بنجيبو ميكا بطان وكوية يامبولا كوابا كازي كونوني كونومي سيكي تبادكو وبواف wakweyambula kwabaki edda abasajja abakulu yawasanga mukyala we n'amuteeka ewaka bonna nga besigangana
Suwejire. Negwe lero wa somu chala. Atene wawelo inayobu chi. Mubu itabu saidi chi. Saidi dish. Katono kula kula na di. Abantu abu wallahi batu lete do. Waf. Na delamu group sizino. Boda boda. Wa boda boda msonyiwa. Taxis. La ilaha illallah. Sasa shoko. Abavubuka. Obwavu obubatta bwe bwo. Gwere no leton. Oyino letoli. No leto mchotala. Kuni no leto mchope. Seko no kuladi. Ninga mami nawe tochagala kuchikola. Na your environment jeri mwe kolachi. Kusika. Abavubuka abasinga bambi tebagala kukola naye bambi. Notuna kono. Na uguma noga. Sibe jini. Obo kilidao. Nola ba. Ne? Esawa zinabavuka. Obaba sajja. Tulinga utula abo msajja. Nene baji msuza. Katibye bini wo. Batu suze mbuzi. Buwabuta agela kujisura. Nyo rembera. Musajja mumanya soka amuvubuka na musanga muzeyo kutechi tino mbuzi yange itwaji tunda enyombwa nanya naguma nakirira asanga omvubuka muzeyo twala wa chichecho cha tindi mukutwala mbuzi muzeyo wango bukadi enyombwa josimya mu muchi Muzeyi agenda akolaji. Tende walirwa. Omvubuka oyo nkusatu yagimusuza. Amuga muzeyi. Embwa gyotwala ate okutuuna nti eno mbuzi. Muzeyi n'agamba ye abantu basatu tebayinza kubanga balaba kituufu. Nga nze ndaba kiki? Nagisuula. Kati ova wano. Tugeze osuula wa. Kireka. Oba wakafuluma wooti. Waliwo akulaga. Olabye ki sheikh. Abele gali bweru staga fidna tobine naguma nogya nazikali jubanze ntambula nyuna akatuka subhanallah subhanallah obo tuka wali kokomo konao no sango mwana agenda kusoma akubye kanu Allah akbar ze changu bakusomero lyabo mbale sesi ebyo Allah na gambo wange imani yangi Sijja kujisoma mama. Nagamba basomesa baguma bajawa. Nibakuteeka ku boda. Ale boda olinye taxi. Olina jana akantu okutula bwati. Era kyova abasiraamu tusabire fe baseka juzi naajengera kusaza tororo. Bantu za mabega nibampaba. Ona ali wano ona ali wano seka tarolo juzi wano ya ya rabbi nagenda kuchi subhanallah alhamdulillah la ilaha seka wallahi otuka mu town nga nawe nyito wetegera nga nze mbadde batundemo ba nga Allah kutusiza kati embera etukakaba vubuka bambi nayo nona sente ze nga tayagala kuzoonoona wabula naziwaayo wa mbeera kati obwavu ne busiganga tukola ki embeera y'omukaaga akabenje ak'omukaaga ekitiibwa kiweddewo mubadde mukimanyi buli mukazi we yeeyambula abantu bano tebasigaza bitiibwa seka tusigaza bitiibwa baseka bitiibwa Seka sigadde woyo. Ndi minisita. Temtemu baulira. Minisita. Wawono msajia ya azanyanyo filmu. Swaziniga. Yaliko senita. Swaziniga. Echa mujia kwa chichi. Nima gano mwono onda sheikh.
bwenzi barakallahu fikum bogomere ebyafaayo bali abasajja abazungu atisi lyenguzi naye okuwulira nti wakutte ku bunyanya bwa mwomwa walai tofuna kalo newa ne Uganda ate okafuna wano okafuna kubanga abenzi bebaki omusajja swazinige ekitiibwa kyakolaki mawuliako ne president oyo yenyini bamuyita Bill Clinton wawo omusajjamutwalako mu kooti yayagala ni sekuritale sekuritale yali aleese ebizibu mawuliako ebigundi ebyo naye temugoberera histole mawulira biri eri 2000 bawaati webeya president se baali bamugyako ekifo nga bamututte mu kooti ka sekuritale nga kaleese ebiki ekitiibwa nga kigenda kuggwawo lwaki twalina seeka waffe alina we yali sijja kwogerawo nnyo ebintu bigenda okuvaayiriza lusogera bweti kitiibwa kyeyasigaza mu muzikiti ne waayimirira awo abantu bafuluma ne bagenda akantu kamuletera biki kati ebitiibwa bituweddeko lwaki lwa buntu obwo sheikh toyinza kusigaza kitiibwa ng'abantu bakumanya olina obuntu obwo tobaamu na kitiibwa allah kyasooka okwambulula kyoba allah yagiyita fahsha fahsha bwononefu bukuswaza n'oswalira ddala completely era omuntu saawa zino ng'ayagala okwonoona erinnya lyo akozesa ebintu bisatu mu Uganda ekisooka seeka mpaayo kimu seeka nga mwagala okumugoba mu muzikiti seeka nga mwagala okumugoba mu muzikiti kintu eki olyokukuswaza twamusanze n'akantu baasi osigalawo sheikh osigalawo n'olwensonga eyo ekitiibwa kituweddeko lwakubeera nti abakazi beyambudde we beyambudde okulookalooka ne kubeerawo ekiddiridde ebitiibwa kukolaki kati ekyo kitiibwa kikyo nga ggwe waliwo ekitiibwa ate ekigenze famire amaseeka omwana yeyambudde bamuyita batya omwana yeyambudde erinnya kiri bamuwa malaaya barakallahu fikum malaaya malaaya eno oba ani agizaala arabulalamin gwe nanyini kuzaala mwana oyo oyinza okufunamu ekitiibwa naawe muli osigaza ekitiibwa mumwe abali wano mwenna sekazizi mu kitiibwa kyolina nenkofiira eyo oyinza okutambula n'omwana ayambadde obubi nedda wotambula awo bagamba ki nze wallahi polisi eyange situula ku booda nga kuliko omukazi era wemba ŋŋenda ababooda bamanyi era waliwe yansanga seeka atatuula nabakazi olunaku omu waliwe yanteekako awo omukazi nempulira ennaku mukazi ayambadde bubi kati ate raba tugenda okutuula ku bridge allah yansaasi yaviirako obusajja bwankuba tutuuka ku bridge bwe tuti nga wallahi waliwo jamu kati atuba kubeera tuti ali mameganze ndiwa wallahi memaga bituufu sabala tusaasire ekitiibwa osigaza famire zaffe zisigaza ekitiibwa omwana wa haaji temuulira mwana wa haaji osigaza ekitiibwa ng'omwana ali mu mbeera ezifaanagana bwe zityo kati ekitiibwa kiweddewo lwe abaana baffe kweyambula tusaba abaana baffe abaana b'obuwala bambaleko bulungi wallahi omukazi waayambala bulungi aweebwa ekiki wuli amanya ge bamuwa ajati naye ng'oyinza okusanga bambi ne mu mbaala etamanyiiyo obasanga mukyala eyo nga bamuyita ajati naye nga ne mu mbaala omutawuni etamanyiiyo ate okufuuka ajati olina kuyita ntebe ogende ku eyapooti naye naba bwafunye ekitiibwa olw'ennyambala yokka gy'ayambadde bamuwadde kiki kitiibwa naye omuntu yennyini n'atambula zentera okubalaba ku booda ogenda okulaba yesika kati wakibiireka nti walagadde kulaga bantu
bireke bikole ki omulaba yesika akimanyi nti abakazi abaleesa accident omukazi abambadde obubi anti agenda yesika enanyeenyaki n'omugamba kati akantu k'osika kaaki okasika kaleke nolensonga eyo ebitiibwa bituweddeko lw'abaana baffe bakyala baffe bajati baffe kweyambula tusigaza bitiibwa si seeka leero saani aneda seeka yatugamba singa bateekaawo akasawo ka sukaali ani asinako sukaali malayika nekugamba nti atakwatangako ku bunyaanya bwammwe obwo afulume sheikh ani afuluma aneda malayika nejja nega allah ntumye ekisawo kino kirimu biliyoni emu nkiwa omuntu alakulangako zina nga mwakamala salaamu salaamu aleikum warahmatullah salaamu aleikum warahmatullah kisawo kiekyo ani afuluma n'imaamu ava okubasaza buli omu asonga mu imaamu gezaako imaamu yatusaziza neefe newaffe tuli buki wallahi ekitiibwa kituweddemu tetukyalina ki kitiibwa saba allah atusaasire ensonga y'omusanvu etujja okumaliriza abalina ebibuuzo babuuzeeko tugende ensonga y'omusanvu abakazi baffe bamaze okubeera nga beeyambula ne batuleetera okuba nga beeyambula allah subhanahu wataala atuleetedde embeera enzibu ennyo mugimanye enzibu eyo ngireeta wasigireeta ya rabbi nesinzibu nnyo saba allah tusaasi abavubuka abali wamuwuliriza akagambo kalo kengenda okuleeta kasita abakazi beeyambudde abantu bayingidde mu buvunaanyizibwa obutali bwabwe si bwe kiri sheikh abantu bayingidde mu buvunaanyizibwa obutali buki sheikh obadde okimanyi butya omwana ono oba omuvubuka oli ayingira mu buvunaanyizibwa nga wallahi si bubwe bamukaka bukasa okuyingira mu kiki amaseeka bamaze okukukwata awo poliisi egamba etya poliisi kati yebawoowa si yebawoowa omwana mulenzi n'ayingira mu kintu nga wallahi obuvunaanyizibwa bwayingiddemu tabwetegekedde era abaana abasinga majority leero ojja kusanga obufumbo obusinga tebukyawangaala ku lwaki abantu baakwata ekintu ekitali kiki kyabwe naye dda ng'omwana ayingira mu bufumbo nga abuyingiddemu naye akola ki naye leero bakwata bukwasi mwana ne bakukaka ojja kumutwala wotamutwala tukutwala ku poliisi kati n'obeera mu maka obufumbo n'obubeeramu naye ng'obubaddemu lwaki kammale gatwala kammale ga naye nga sigwe obadde okola ki kati n'oyingira mu buvunaanyizibwa obutali bubwo kyova olaba essaawa zino amaka gaweddewo amaka ga wiikisi bbiri nga gaggwawo ku lwaki abantu bali mu buvunaanyizibwa obutali buki kubanga omusajja abadde afuna 2000 kati weeyongeddeko gwe kikyagenda okukola ate allah yagera omukazi buli waafuna olubuto buli omu lujja lulwe waliwo olujja nga lwa bibumba kulya bibumba lahirahi naye ng'olaba omusajja gwe bagamba ebibumba allah atusaasire baseeka singaba obufumbo bwetulina omuvubuka ayina amaka olubuto oluli munda lwagala kulya ebibumba naye ng'omusajja afuna siringi 10
ekinaagira tagenda kujja kulojeerwa kubanga ayingidde mu kintu ekitali kiki. Omwana edda yayingiranga mu bufumbo nga muteeketeeke n'obuvubuka nga muteeketeeke, naye leero olw'okuba abakazi beeyambudde abavubuka ne bakola obwenzi baba bagenze kukola test olumaliriza amasanyazi ne gamukubirayo. Sawa nyamugana kati okitegeera omwana wo kati n'akwata obuvunaanyizibwa nga wallahi obuvunaanyizibwa bwe yeetisse si bubwe n'abuyingiramu obufumbo naye ng'abuyingiddemu tayagala kubuyingiramu wabula abuyingiddemu embeera yeekoze ki kisaawo kati ako kabenje kanene nnyo ketufunye kubanga Allah yakola amaka. Seka wa ofumbo mazemu ya kemeka ulira ameka abavubuka abali wa mutunule tunule musajja oyo emyaka ameka ani agendo jjoza ng'omuwala baamukukase bukasi emyaka asatu musajja ali mu buki naye essaawa zino toyinza kusanga muvubuka aweza myaka ebiri mu bufumbo. Ani yakawasa wano muvubuka muliwa seeka wange azze mugenyi Allah akusaasire ya rabbi okuumekuumeko naye si byangu nze ndi mu myaka kumi nze ndi mu kumi naye byakutwaza twaza tebikola ki la ilaha illallah. Seeka byokya kati oba olabaffe abalimu tukaaba kati ono gwe bakisuddemu obusuuzi agenda kaaba atya beebo bowulya nti yadduse jjuba amaka yagaleseewaawo nadduka wa jjuba wanga alaba obuzito bwamutiise buki bunene tamusobola bamuwadde obuzito bunene kati abakazi bwe banaayambala obulungi omusiraamu agenda genda yeetegese afune omukyala asaanira gwe bagenda okwekuuma naye naye bano abakazi be batuwa obuwi nga bamaze tukaka n'okkiririza ku poliisi abajulizi ye osi n'abawoowa okkiriza ate nyinza ogaana ŋŋaanirawa woogaana nti tukutwala maluuku sigenda muluuku mumpe omuntu wange ng'agenda waka afunayo bulangiti emu nasuuka nakiwempe nga beebaka n'olwensonga abakazi beebikkirireko abaana baffe bano bawone ebizibu. Allah abaana bagweredde makomera wallahi genda nagenda emaluuku awo ne baŋŋamba emisango egisinga okuba emingi defilement gendawo obuuze defilement yali awo laba abaana baabandi bambi seeka ng'ono tayagala genda maluuku omwana ono tayagala genda maluuku naye olw'embeera ate kaŋŋamba abakyala bano bakitegeere kino omanyiyo omukyala bambi waba bayina eŋŋombo yaabwe alaba alaba yakola ki yaswala siwe kiri abakyala abatuwereza kino kitegeere singa omuwombo ajja wano n'agamba nti agenda kutuwa emitwalo etaano etaano ani afuluma era najyayo ne kabbando n'akalaga bw'ati waliwo afuluma ku lwaki temufuluma mulabe kuki waliwo afuluma ku lwaki Allah yatonda omutima guno nga wegulaba ku bintu bino toyogererawo imaani ebintu bisatu tebiriiko imaani oyita kulimba namba wano omukazi taliiko ki kyova imaamu maliki
omusilamu omu yali agenda kola hijja namulekera muwalawe nakitegeera nti nze ndi musajja sijja kola ki kyeyakola nakola kateni bweti omuwala asula eri noona akola ki nga wafumba emmere omuwala wamala okulya obitegedde sheikh paka oli weyava mu hijja omuwala agamba taata we wallahi omusajja gyewandeka simanyi mwafaanana nagamba okakasa nagamba simumanyi mwafaanana tandabyeko nange samanyi nange sikolaki simumanyi seeka naawona seeka naakolaki tewesiga ng'oli mu abasiraamu mu muyina olwa imaani imaani seeka wange n'ontwala ewuwo omanyi muyina olugezigezi mu ddiini ya Allah olutuuka ewaka seeka ono mukyala waffe uli awo oyanjula mukyala waffe bano bawalawo enkyango nsanga ku mukyala waffe ate ng'oyomba nabbi talina gwe yalaga nku bakyala be n'olutuuka seeka barakallahu fikum amanyi baseeka mmwe hamdu olaba seeka imaani eri mubire ojja kusanga seeka azadde muki wowo seeka wange awo e Kampala bamuwa okusomesa abaana abaana baali mukaaga embuto bonna mukaaga ne maama waabwe namugattako wallahi omusajja yajjawo ku muzikiti gwa lidina ng'akaaga myaka giyiseewo baala mukaaga mbuto mukaaga jinja limu n'ebinyonyi musanvu Allahu akbar mujjewo oluntuntu olwo mumanya ffe kasita olabako tolina no. Allah yakola omusajja kasita alaba ku sente obulamu bukyuka muntu afuna sente n'azigirako bwakiseeka n'akyuka toddamu kumutegeera sente zikyusa omu ekyokubira omukazi bimuganye okwambaza bakazi bamu wemu naatusanga eyo mumumanyi toddamu kutukaalirira omukazi gw'omutadde ku display muwalawo omutadde ku display buli omutima Allah yagamba zuyina linnansi wuliriza aye zuyina linnansi hubu shahawati miki kyeyasookerako ki zuyina Allah agamba nawunda mutima gw'abasajja hubu shahawati hubu shahawa wuli ekigambo yakozesa ebigambo biri hubu kwagaza shahawa bwagazi byonna n'abigatta n'abiteeka mu mutima nagamba ekisookerako kye nateeka mu mutima gw'omusajja nga wakirabako atabuka annisa ntukuzemubaseeka kali mujewuzigezigezi mudiini oyo mukazi gw'okuumukatale okwogeri naye kiri haramu kati abaana b'abandi bali mu makomera mumwambudde bawala bammwe bali mu bukete bali mu buki baana beegomba hubu shahawati eri emusika emusika olaba basiraamuuliza akagambo kono Allah yakatutera mu Qur'an mujjewo olugezigezi mwambaze abaana n'abakyala bamu Allah yagamba ku nabbi Yusufu yagamba ati walakad hammat bihi wa hamma ki ng'osinga nabbi nabbi Yusufu wallahi yali amaze naye nga ebikondo byali bitadde so tugamba ng'omukyala nga naye yeegombye Allah taba kutaasa nabbi Yusufu eyo aya nkulu nnyo ku mulembe guno olaba nabbi aliko obukuumi obw'amaanyi naye naye byali bikoze ki kati nze mutemi ani ankuuma mbasaba mmwe abasajja abali wano abakulu abaana bano abato muleme kubatwala maluuku era nze singa nfuna buyinza teri mwana kumutwalayo mutwaleyo kale babiri kubanga ono yavuddeko ensonga essaawa zino tetulina kusiba baana tulina kusiba bazadde
Musajja n'oleka omwana n'afuluma wabweru n'akantu. Fe Allah yatutonda mukimanya hubbu shahawat. Hubbu ki? Ate Allah wallahi aya nene. Zuyina. Seka kitegeeza ki? Zayyana. Allah yawunda. Mu mitima gy'abasajja. Nawunda. Kimu ky'omunze. Nawunda ki sheikh? Hubbu okwagala. Shawati wagazi butuli waggulu nnyo. 99. Ugenda okumaliriza ng'ebidiidde sibiki? Sibirungi. Kale nga tumaliriza omusomo gwaffe, bannange mwenna abawuliddeko, buli omu agezeeko nnyo okulwana. Tulabe nga tujjawo embeera y'okwambala obubi. Otherwise we munaagaana, ensonga ezo muzirinde. Mugenda kutandika okukaaba amaziga. Mugenda kujjanjaba abaana bammwe agalwadde ge mutamanyi. Maama gwali ku kitanda gwe weezaalira, akaana bakasiize siriimu, bakawadde ebirwadde. Wallahi kafunye ebirwadde ebitategeerekeka. Oteekemu ssente z'otagenda kukola ki? Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Omwazinya ayagala kutujja wano alinga agamba. Mwazinya, oyagala tuve wano? Nze imam. Agwo muli mugo gwa kwazina. Kani ani agenda tusaza. Imam ali mukusomesa. Sabala kize arabi. Bannange midi eno seka wa fono yajituleteddeko muno kutula ganti nafa abo mu mbale tukola ki? Tusobola. Seka Muhammadi. Wotuwaya akakadde k'ensimbi ne tugula ebyuma bino. Sente zo zikendera ko bazeyongera. Seka Muhammad. Hey, utugulire ebyuma ogani seka musomesa abantu. Ili mweno gye nsomeseza egenda genda wa. Kaje yakola Tahira Islamic Center. Wallahi afunamu. Ati seka bano alhamdulillah tubebaza munna. Mwe bali kujja kutuzigula maaso. Fe tuli eno muzikiza. Baina baseka abalungi. Bonna bali wano baseka bavudde mu byokusomesa kati baseka bali mukulaba mipiira. Sibe kiri sheikh. Seko be dalaba mpira. Ana yakulisa. Kumanga ti yali badde atula wana akole ki? Atusomesa. Ne kati zaina wakola ki? Atusomesa. Kati mbasaba abagagga bawa. Mutuwe ku sente. Tugule ku byuma. Fokuwoggana wetuli alhamdu tujja kuwoggana abantu bategeere Allah. Kasamu n'atuwa ku ki? Saba Allah kidiza ya Rabbi. Barakallahu fikum. N'abatulaba muwagire nnyo gundi eno. Muteekemu ssente, mutuwe ku ssente. Kati ndi wano mungulidde amaziga n'ag'ebitaano. Sina muli bakoda Allah abasaasire. Singi bitaano. Dakiika saba namba.